Abatuuze bazindukiriza ababbi abalonjwa supermarket ya EABS masanafu mu kiro ekikesezo olunaku olwaleero ne bakuba abagibaddemu. Ababbi bano bafunye ekisawo ne basaamu ensimbi zonna ezibadde mu seefu za supermarket. Ababbi bano bagenze okufuluma nga n'abantu babataayiza era omu ku bo abadde n'ekisawo kya ssente bamufumbye ne bamuttirawo. Abadde ono afiiridde masanafu yabadde asikawo eki ayagala okumuggyako emmundu akube kati emmotoka n'emukoona kati balinga batuula ku kiti bakolaki. Abalala babiri okubadde n'ow'emmundu basituse ne badduka wabula ng'abantu basigadde babawondera. Omubbi omu afiridde ku supermarket yaabwe bamutidde. Ababiri baba ne tubalina ano ku patrol. Omu akyaliyo emasanafu. Bana abadde batambulira ku pikipiki bagenze okutuuka e Busega mu kibumbiro nga naye abantu babategeddeyo oluvannyuma lwa bannabo okubatemyako ne bakuba ne babatta. Ne mbasikako emmundu ne mbaako wenkwe then ne nkubira abasecurity bannange. Masasi bagezaako gakuba naye mafu. Basangiddwa n'emmundu ey'ekitongole ekikuumi era nga kitegeerekese nti yabbibwa ku Sunday ku mukuumi wa Saturico nga ye Anthony Nahombisa w'ekitongole kya IFA Security Company ng'ono abadde yakwatibwa oluvannyuma lw'okubbibwako emmundu. Olaba nti batemera jjambi ne bamenya n'akuba wansi n'amenya. Abattiddwa kutegeerekeseeko omu yekka nga ye Abimana Emmanuel nga muvuzi wa bodaboda nga n'omulala akwatiddwa Yasini Atulinda era nga bamusanze n'empingu za poliisi nga badde eyita omusirikale nti era akolera ku poliisi ya Kampala mu kadde ekitali kituufu. Wasiwe na tete Joseph Nsabimana ategeeza nti oluvannyuma lw'okufuna amawulire g'ababbi bano babateeze. Tukiddewo tusanze abatuuze nga bamaze okukwata abantu babiri. Babadde bali n'emmundu ey'ekika kya SAR. Abatuuze babadde banyiivu nnyo ne bakola mob justice. Abantu babiri ne bafiirawo. Yeebaziza poliisi olw'okuzuula emmundu eno wabula n'asaba abantu okwewala okutwalira amateeka mu ngalo. Ku makya omusasi wa Basseeko ku supermarket era maneja wayo David Tugume n'annyonnyola engeri ababbi bano gye bazzeemu nga basoose kukuba asikaali. Asembedde eno nina nga ntumuzzamu emmundu nina akatonda kankole ki nanyiigire nayinza okulaba wano ng'oli yatandise okuyoola siya ekye nakoze neneekweka wali. Ano w'emmundu najja n'ayingira ng'akulengera naye emmundu nga tolina ky'omukola. Agamba nti oluvannyuma bafunye obwambe ne babusonga mu bakozi ababadde ku kawunta ne bakasitoma ababadde munda ne babuna emiwabo. Bakira bakola bino nga kamera za CCTV zibakwata era nga batulaze obutambi engeri ababbi bano gye balumbyemu supamaketi n'okusaba abantu ku mulimu gwa mmundu. Akatambi era kalaga engeri gye bapakiddemu ssente mu kisawo ssaako n'okuba ababadde ku kawunta. Batulaze n'ekisawo kye basuuzizza ababbi era nga tubasanze babala ssente ze basuuzizza ababbi nga ziwera ddala obukadde butaano. Kazana zisangiddwamu. Zabalimye kubanga twazisuuzizza ono okutwaza nga ate nga talina omuntu twazimusiyemu. Abdu Muwonge yakusakidde gula eno ku lwa Bukedde TV.